eddagala lya masturbation, abantu bangi, abakyala n'abaami, abamu bafumbo, abalala si bafumbo, bakozesa omuze gwa masturbation. Naye nga tebamanyi nti nno masturbation eyina obulabe bungi ku mibiri gyaffe okwekutula. Era bakozesa okubeera nga beereepinga omuntu ne yeereepingira nno ddala. Bw'aba mukyala n'atandika okuba nga yeekuba engalo ne yeetuusako ogw'obuliisa maanyi n'atandika okubeera nga ekintu ky'ataalikoze n'abeera ng'akikola olw'ensonga afoosingiddwa puresha y'omubiri okubeera nga yeemazisa. Ogenda okukomekkereza nga tayina feelingi. N'abasajja bangi muganda wange beekuba akasabbuuni ne beekozesa amaanyi oba sekyo ne beereepinga nga bo ne babeera nga babeera bakola masturbation. Ogenda okukomekkereza ng'amaanyi g'ekisajja gabula sayizi okuba ng'ekendera. Ngenda kukusomesa eddagala ly'osobola okunywa gwe eyakozesako masturbation oba gwe alina omuze gwa masturbation obeere ng'osobola okwejjanjaba onyumirwe obulamu bw'edduniya obw'okwezina n'okubeera ng'ova ku muze gwa masturbation. Masturbation eyina obulabe bungi nga weŋŋenda okunnyonnyola naye mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi Reloaded mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mu kutandikira ddala muganda wange omuntu nga yali akozesako masturbation abulwa otulo oba obulabe obuli mu masturbation bwe tugenda osooka okulabe okulaba nga bwo. Omuntu yakozesako masturbation abulwa otulo era w'atuuka mu kwebaka gamazima omuze guno gwa masturbation ng'agukola ayina kubeera nga atetenkanya okuba nga yeemazisa okuba ng'afuna otulo. Ekyokulala, masturbation ekendeza sayizi ku musajja ne ku mukazi. Etya, muganda ng'omusajja egenda mukendeeza okubeera nga sayizi y'entono ate ku mukazi ebeere ng'emugaziya n'okumuleeta amabwa. Ogenda okukomekkereza nga ne feelingi zifudde kuba olw'ensonga omubiri gwe gwamanyiira kubeera nga gukozesebwa engalo ze. Kati omusajja ne wabeera ng'ali ku nnakyo n'aleeta ziri embaaya ziri ezaggolola g'amazima batasobola kumutuusa ku ntikko era tasobola kubeera nga amuwoomerwa kuba olw'ensonga yamanyiira engalo ze ne kusaidiya omusajja n'ow'ekitowo kiri. Era abasajja bangi bamala okuzina, bwe bamala okuzina n'adduka mu kinaabiro n'agenda ne yeemazisa. Ogenda okukomekkereza ng'ate ayonoonya ekirala. Muganda wange, ekigambo ky'okubeera nga wali okozesako masturbation kitta obusimu bwonga gw'omuntu nga tokyayina masannyalaze gakkuba, nga toyina appetite ya kuyima. Ky'ovola abasajja abasinga bayima bagwa bayima bagwa bayima bagwa olw'ensonga masturbation yaboonoona obusajja nga bo era babasaana okuba nga banywa eddagala okudda engulu. Era masturbation muganda wange weesukke nnyo, etandika okuba nga etta emisuwa omusayi ne gubeera nga tegukyasobola kutambula mu bukyala, nga tegusobola kutambula mu busajja. Ogenda okukomekkereza nga ofuuse ssekibotte oba nnakibotte. Weetaaga okunywa eddagala lino muganda wange. Ogenda kufuna eddagala lino, onoolifuna muganda wange, ogenda kubanga otereera nga guntu. Muganda wange, enkulayido eno muganda wange gwe yakozesako masturbation era naawe yagivaako, ogenda funa enkulayido eno. Bw'omugifuna ogenda gifunako mirandira, bw'omala ogifunako emirandira muganda wange omfunire n'entaseesa, bw'omala ogifuna entaseesa bifumbe obinye ku makya n'olweggulo, obinye ku makya n'olweggulo, ku makya n'olweggulo. Emisuwa gye watta, appetite gye watta oba byewayonoona mu sisitimu yo bigenda kuddamu bitandika okuba nga bipiikinga. Naye kisaana okubeera ng'eddagala lino olinywera omwezi mulamba okubeera ng'owonye bulungi. Naye nkujjukiza, lifusa, ogenda fuka omusulo buli kaseera olw'ensonga lirongoosa munda n'okubeera nga lisobola okuzimba obutafaali bwewayonoona okubeera nga budda ku nnomo. Njagala nnyo tweyagalire mu kigambo ky'okwezina kubajjukiramu tukola ku dduniya ya Mukama naye tukolera kigambo kya kwezina. Ogenda n'ozaala abaana n'okwanamanya, ogenda n'okwana omukazi, wamala okwana omukazi muganda wange, omukazi n'afuna olubuto, wamala ofuna olubuto n'azaala, bwamala okuzaala g'amazima notandika okubanga okolerera abaana. Ebyokwezina olumu n'obivaako ng'okaddiye emyaka notandika okugamba nti nno g'amazima nkolerera abaana. Naye nga kyekyaleeta abaana kyali kigambo kya kwezina. So ekigambo ky'okwezina kyeki? Yeki y'obufumbo era yeggumiza obufumbo. So twejjanja bitube nga tusobola okugumiza obufumbo bwaffe. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala n'abagamba zibe ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda.
Naku bili olinywe la mata muganda wange lino lya Munyarwanda lisamuza mu buddo obw'ekiro lirongosa enseke endira okuwomya okubugumya muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite lyongeza muganda wange okubeera nga oyina amazzi lyongeza okubeera nga oyina kimundu ky'okukola akolamu muganda we lirongosa enseke n'endira muganda wange munaku bili oba ofunye amazzi ngosa mulanga Munyarwanda treatment ya weeks 2 libera permanently tutunde dagali ya manyige kisajja dagali ya manyige kisajja zibe na ku 2 ingana wozina noze ne bakoyita omuzinyu we mama omukazi na gamba gama zima daddy enako zino gama zima bichi no mugama anti kansi wa yabikola iyampe dagala muganda wange zibe na ku 2 muzina kyalo zina noze na nozina muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gama zima obulwa ko obufumbo nga bakuba ko obufumbo oba bakuchawa obo obufumbo bwalwa yabwenyiga muganda wange tutunda eddagala lisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controllinga bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliina muganda wange tuyina ka super lock akalokinga omusajja nabeeranga asiriwala gwewekaweka muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi muganda wange tutunda eddagala muganda wange lya splash eryamaze muganda wange tutunda eddagala muganda wange lisulebere tutunda eddagala muganda wange eritereza olususu so mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolo bojjo bizigo byakwocha nebikuleta obutolo bojjo wa white ewamu wa blacka ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereza ebbeere tutunda eddagala lya tightening nzina nga bompa ssente abawala bangi tebabazinira ebyafungula buli kaseera omusajja n'abeera nga akuzina n'akuzina n'akuzina naye nga takuwa ssente gw'amazima tufuna eddagala ly'okubeera ng'oweebwa nga tuzinirwa ng'obo bakuzina bakuwa gw'amazima tutunda eddagala eligeza amatama eddagala lya pooling erya kandida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'oyina ekisiraani kyonna kyonna byokwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakumira mpeera.